asubire nti no mwasibye bulungi gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza. Mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo. Mwabayita ebizibu eby'enjawulo mbasasirako, mbasanyukirako mmwe abatuuse ku buwanguzi. Mwabakuza amazaalibwa olunaku olwaleero, mbagaliza amazaalibwa amalungi ag'essanyu. So ng'ate mwabafiiriddwako abantu bammwe. Nsemyo gy'abagenzi, Katonda agiwummuze emirembe agiramuze ekisa. Gumya emitima abaka ab'enganda ssaakaati n'ab'emikwano. Omumbejja Aisha Nasologe gange, mbantuuse n'amawulire agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Kyemba nkusaba kiri kimu, subscribing ate kaakadde tojja kubeera ng'ate omissing out updates. Yes, naye nga sinagenda mu maaso kansooke njagalize muwala wa Bobi Wine Shalom ey'amazaalibwa amalungi ag'essanyu. Tumwagaliza buwanguzi ssaakaati n'obulamu obulungi mu bulamu bw'ensi eno. So ng'ate ebyo nabyo tubitadde ku bbali y'omuyimbi Sheebah esibi yangu ate ku sayidi ye we bamukwatidde ate wali mu ggwanga erya Dubai era munnange kigambibwa mbu asibiddwa okumala kabanga akatali kagere. Kigambibwa nti ebimu ku bisibizza omuyimbi Sheebah ono ye nnyambala oba okubeera nga takola ki talina working permit. So ekimu ku ebyo y'ensonga lwaki bamukutte wali mu ggwanga erya Dubai abadde ayinayo ekivulu wabula munnange tebitambudde bulungi n'akamu n'akeddagala. Bwatyo wabadde ayambadde mu kifaananyi awo era butereevu byonna byonna ebinaaba bigenze maaso nja kubeera ng'ate mbikutuusaako mukwano gwange. Ky'oba okola subscribinga olimu okubeera ng'ate omissinga story yonna nga weenaatambula. Wanaabavuddeyo era butereevu nja kuba nzijaana eno mbategeeze. So ng'ate bino byo tubitadde ku bbali waliwo Kadaama omulala ataavuddeyo bambi ng'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate alaajana. Ono tategerekeseeko mannya wabula akatambi ke ngenda kuba nkakulekerako mu maaso kaawo ng'atunyumiza story nga mukama we. Weyali amugamba ati munnange okunaaza omusota n'agezaako okwekubirako enduulu ku office gye yayitiramu oba gye yajjiramu oba ku kampani gye yajjiramu naye munnange nga tewali kigenda maaso nakubeera nga kikolebwa okuggyako ate okumuvumagamba nti kampani ye gye yayitamu e Uganda bagiyita Absolute era ebisigadde ngenda kuba ati mbikulekerako ogende maaso n'okubeera ng'ate wekkaanya akatambi ke. So ng'ate eby'omugagga Lwasa nabyo munnange tebinnabeera byangu n'akamu n'akeddagala. Abaana bamwambazza dda yunifoomu wali wonna wabula ye we twogerera akyawandira ddala muliro ng'ono era we tumanyi ebintu bye relationship ze we zigana ye Eva ensobi ebeera ku bakazi era nono naye munnange tamuweezezza avuddeyo n'agenda mu maaso n'okubeera ng'ate amukalakata bubi nnyo nga mu ebyo mwamuyitidde n'omusezi. Avuddeyo wali ku Facebook page ye bw'atyo munnange n'amuyira ebigambo biyitirivu nnyo nnyini ddala muvula ssaakaati omulangira n'omuvuma. Ngenda kubambako akatambi mu maaso kaawo ke nkulekerako ogende mu maaso n'okubeera ng'ate omwewulirirako naye nga si byangu n'akamu n'akeddagala. Abaana beebuuza bamuwe yunifoomu ya kkala ki yaabaffe nga sayizi ki? Si byangu eby'omukulu ono naye nga Katonda y'asinga okubeera ng'amanya. Ngenda kuba nkomawo essaawa eno yennyini toseetuka. Subscribing oba tonna bateekako akade like nga video eno oba ojagadde. Goodbye for now. Olwaleero nasazeewo okukola ka video nga nyambadde yunifoomu yange ya kampuni yandeeta. Kampuni yange ya Uganda bagiyita Absolute. Kampuni yange ya wano Saudi ejidda bagiyita Alsada. Nafuna obutakkaanya ne mukama wange mu kiyumba. Nga ngamba nze nsitule ekino ekintu. Ekintu bw'oba ng'okiraba kiringa ekifaananyi naye nga mu butuufu si kifaananyi, musota oguliriyo, musota gwennyini ogumumanyi nti omusota. Agamba ogusitule ogutwale mu kiyigo ogunaaze ne sabbuuni buli kimu okisiimuule ate okizeewo gye kibeera. Mu butuufu neŋŋaana neŋŋamba sijja kikwatako ekyo. Nze mu kusooka nali manyi kifaananyi naye nga mu butuufu si kifaananyi, musota gwennyini gwe mumanyi. Kale nze nesirika saakompleininga nagamba bwenaalemerako ajja kutuuka ekiseera anveeko andeke nkola emirimu gyange emirala. Naye omukyala bwe yangamba emirundi ebiri n'alaba nga sikikola n'akuba ku woofiisi. Nagamba nze ansindikira meseji maawe nze ankubire angamba nkole omulimu ne mu ignoring. Aba ofiisi ne bagamba mumpe era ne njogera n'aba ofiisi. Omukyala w'oku woofiisi akola ku hostero yanvuma. Obwavu obubali bubawunya mu mataka ki ekyakuleeta Saudi oba tayagala kukola zinene biki biki. Ne mugamba mukyala lwaki tokkiriza n'ompayo ka chance. Ne nkunyimula ensonga we zaavudde omukyala okugamba nti nze saagala kukola. Nzikiriza mpayo ka chance nkunyonyole. Omukyala teyawuliriza. Kyala yakola gwa kuyomba n'anvuma biki biki.
wali wuno busongo bulala wali wekusa ku sente na vuma vuma nze na nfula kasasiro bichi bichi ne mugamba mukyala payo kachansi nkunyonyole toina chongamba meseji zozo badoda mu mukama wozo na yaze sente kidenzina bichi bichi amazima gali nti mpulira okunyolwa era omuwala akola ku ofisi yaragira mukama wange anzijeko ku kantuke era nansalako nembeera offline abaana ne batandika okunoonya abaana bwe bakuba ku ofisi ye Uganda ne babavuma twagala next of kinwe next kinwe wange we yakuba era naye ne batakwata simu ze nabasindikira message ku WhatsApp ne bazisoma ne basirika lwaki mutuyisa bwe mutyo lwaki temuwuliriza ensonga z'abaana omwana wakugamba nzikiriza nange nkunyonyole muwa amatu akunyonyole osobole okulaba omutuufu n'omukyamu naye mwe bumumala okukwata sente zammwe emiliyoni ana ze babawa kati ne mutandika okutufuula nga kasasiro naye mweddeko aba kampuni mweddeko abaleeta abaana e Uganda abaleeta abaana e Buwalabu zonawonye muwone Uteka obudde mu basezi obadde ogenda kwanjula musezi azuku kechiro ngufachi azuku kechiro nabula nomunonya ngata Vanessa atakuvuze speed naye omugaggari kebwa okwenda ku naye reka kubulire tuuzise ali atya ali kuchiyi kadai romuga sogonna oyo musezi na wonye muone uteka obudde mu basezi obadde ogenda kwanjula musezi azuku kechiro ngufachi azuku kechiro nabula nomunonya ngatalabika ate uba buchanga ali mbuliriro Vanessa oba bayisembu yisinga jasa nakolangana ne mwanyira nze nangamba aine dagale li wonye ebyo ebintu soma ebitabo bikinti ajja bigo babiveewo kubadde mbadde ngumidde naye omanyi bwe yayogedde mwanyinaze tize nali nkulimba sibisobola tuve ku musezi kati gajizo muddako yali liddawa wamuulisa simanyi gye kiri tekinkubiranga yatutemura tinga nswala nswala biki babereyeyo bakuntireyo bawonebone ebi bikazi biina okubonaabona ki ekiddako nga nkuta ekiddako ngenda kuwasa mukazi kyamunoonya aliwa bangisebo ngakola audition mugera kakumunta bani tina abasajja bakulu ba ako katolo bwama tugenda kutula wali Ankoto rugwaba ngambe reddo yo nedda agende oyo aberewo Zabo zili nabasajja bakulu mikwano jange gozajja ninabasajja bakulu mikwano jange ataba tegera bagenda kuchingiramu bulungi buterevu mwetegereze ani ayita ani atayita Adisola jento tebe Leke peta tulabisa Pagala kusula busuzi nga tuzina Bona boto nona modigwa kumenjika Bana gali kufanya balegea Babu na vyalo baba mdibugu Pengu bako baguno babira kilia Bako bambimiro baby tosidi You wanna land it Bela kuniga oja kuchuka Zengu gambi linyo mogino wode butuka Ficha pata mateka gandong Zengu gambi linyo mogino Zengu gambi linyo mogino Tulabisa Omulabye ne Simaria Tulabisa Nazimira mu matenet Tulabisa Omulabye na Amerika Tulabisa Munda base na bilibili Tulabisa Omulabye ne Simaria Tulabisa Nazimira mu matenet Tulabisa Omulabye na Amerika Tulabisa Munda base na bilibili Wama Kati ambosili yo nina stamina Boya gali chitufu busa kwa mina Oli champion yo kira kondina Sano na bossa Tegeza rosa Wabili na vyo manja Tawabili na tawabili manyi Wabili na vyo manyi Tawabili na neno tawansisa Ndowe kwa zero jendi baby zansika Kukwata kubu kwa sasili yonku Kuhulira kubiange bako bambega Bambega Tulabisa Omulabye ne Simaria Tulabisa Nazimira mu matenet Tulabisa Omulabye ne Simaria